nentunulira e Kampala omuntu agenda mu dduuka n'apangisa edduuka lya miliyoni emu nga kapitaali na wa miliyoni 8 muba mwasomera ki? Muba mwasomera ki honestly? Mujjaji Bakaluba mbategerewo ka course kuyiriba and common sense. Miliyoni 8 opangisa edduuka lya miliyoni emu atandika okubala. Tandika okubala kwata item emu yokka bwoti. You see, obulamu buli guided by common sense. Mwe abantu abamu bagenda bine babigwako bugwirwa kubanga abalala batandise okubikola. Bugula ekikopo bwekiti n'okigula omutwalo gumu ekinene nnyo ogenda kuba okitunda omutwalo gumu mu 12,000 ogenda kujjako 20%. Ogenda kujjako 20% ng'amagoba. Kakati gwe owe miliyoni 8 miliyoni ezo 8 tandika okukwata 20% gibalemu zibeera sente mmeka? 20% akisa mujimpe emwao 10 ebeera 8. That is 1.6. That is capital yenanga omutunze mu dduuka ekitasoboka. Now 1.6 ojeeko emu ogikutte ogiwadde landlord. Now buli lunaku okeera n'ovuga amafuta n'ogenda ku dduuka n'otuulawo okugenda n'okudda okozesa emitwalo 2 okola Monday to Saturday balezo kale ne bw'obala ennaku 26 tandika okukubisaamu 26 emitwalo 2 obeera mu emitwalo 5 mwena gigatte kamu eyo 1 miliyoni mu emitwalo 5 mwena osigazzaawo emitwalo 4. Kati ku mitwalo 4 olina okulyako lanchi. Mulimu ebintu nze bigenda ne bikooya abantu. And you see, bw'obanga oyagala okukola business yogerako n'omuntu akuwa kye bayita reality check tuve mu kye tuyita fantasy. Nze mbirabye abaana babikola. Kyova olaba abaana abawala bali mu kibuga omwo naye amaduuka agaabwe gonna gali supported by sugar daddies. Mubalaba awo n'abeera ku makya n'agenda n'abeera mu bwati ne bwati biba forcing okugenda mu mbeera bwetyo kuba beeteeka ku kintu nga tebakirowoozezzaako tebamanyi ngeri gye babipimamu. Alina amuyamba ku renti, alina amuyamba ku z'amafuta naye nga kyaliko tekiri realistic.